Naku lwa leero tugenda bbalirira ennyumba eno. Naye ka nsooke nkubuulire biki ennyumba eno by'erina nga sinnagibalirira. Wuliriza bulungi. Erina master bedroom emu oba ekisenge ky'abakulu kimu. Mu master bedroom eyo mulimu dressing room oba akasenge mwe bateeka engoye oba mwe bambalira. Mu master bedroom yennyini kuliko an extension oba kuliko akasenge aka toilet oba ekiyigo. Kati eina ebisenge by'abaana ebisulwamu bibiri nga makati w'ebisenge ebyo waliwo akayigo. Eina sitting room oba eddiiro limu. Eina dining room. Erina efumbiro. Eina store. Eina obalaza bubiri. Akamu keko maasa okulaba era kali ku sitting room. Then akalala kekali akemabega kulaba ko kali ku mulyango oguyingira efumbiro. Ennyumba y'emu eno erina akakuubo akaviira ddala ku kisenge oba ku master bedroom. Nikatambula nekayita ku bisenge by'abaana. Nikagenda paka ku mulyango gw'effumbiro ate neka branching akadda mu sitting room. Ndowooza ogiraba wa maggulu awo awali akagambo passage kitegeeza kakuubo. Eyina enzigi munda buli kisenge kiriko oluggi na buli toyi eriko oluggi n'eddinisa. Katweyongereyo maaso. Okuzimba ennyumba efaanana weeti weetaaga ettaka eriviira ddala ku fuuti 3.5 kwa 3.5 n'okweyongera waggulu ekitegeeza nti ennyumba eno etuula ku bugazi obwa fuuti 3.5 kwa 3.5 n'okweyongera waggulu esobola okugyako bulungi. Eno nno pulaani gye nkuwadde ye pulaani oba zezizimu ze bayita pulaani ez'ennaku zino ezifuluma ennongooseemu. Egenda labisa bulungi ekizimbe kyo nga w'okiraba waggulu awo we kifaanana obulungi era n'ennyumba yo bw'etyo bw'ejja okufaanana obulungi. Singa oba ng'ogiwadde omukugu nabagamba ekituuka ku bukugu mu kuzimba beera ng'okuba ku nnamba zange ez'amasimu ziri waggulu awo. Nzimbira ddala ebizimbe buli kika kalina bangalo buli kika. Kati kansooke nkubalire matiri y'ennyumba eno gwenaatwala nga sitaddeeko pulasita. Ntandise n'amabuluuka. Gwagenda ozimbisa obuloko obutini ojja kwetaaga 2,200. Then seminti. Seminti ojja kwetaaga obusawo 13. Bwino ba nabwo. Then gwagenda okuzimbisa buloka za 99 ojja kwetaaga buloka 4,100. Then wetaageyo n'obusawo bwa seminti 25. Ndowooza olabye seminti wakendera mu 99. N'atajjukira kutuba tuzimba buloka za 99 wano wansi ku musingi tusosayo buli bubuloka butini. Tusosayo obuloka obutini wansi ku musingi kitegeeza nabwo ojja kwetaaga obubuloka 6. Ojja kwetaaga obubuloka 6 obuzimba omusingi ogwo nga wogulaba ogw'enju eno. Then seminti yemba 0.25 nga we nazigambye wali mu kusooka. Then amabaati agenda ku nnyumba eno beya n'amabaati 87 gagenda ku nnyumba eno okuggwa nga w'ogiraba awo. Ekyo ndowooza nakyo kitegeerekese. Then okuzimba ennyumba eno kukoma ku pulasita ng'ogikoze akasolya okoze pulasita ne ceiling ojja kwetaaga obukadde 85 nga tunateekako matiriyo ono gw'olaba maridadi gw'olaba ono muteekako. Ekitegeeza okuvya ddala ku bukadde 85 osobola okuzimba ennyumba eno. Then obanga ojjagako maridadi ono gw'olaba kuno tuba tujja kwogera nga ziri waggulu awo ne twogera. Maridadi nawo omulaba wa bbeyi. Ku ssente ezo ojja kuba osasuddeko abakozi ng'oguze ne matiriyo azimba ennyumba eyo. Kitegeeza ennyumba eyo ejja kuba terina kikubanja. Okugituusa awo obukadde 85 okugituusa awo we nkunnyonnyodde ku pulasita
ngukoze ceiling ukoze akasolya uzimbye ebisenge ojikubi ne plaster ni wansi ngoye ngosasoddeko n'abakozi nabagamba gu eyeta z'okulaba video za plani zange usobozisa ku YouTube amanya gigamu Birudi with Steven kujja kubula ba plani zo neze ebizimbe ebyoyagala oso kumpeza message ku WhatsApp oba okunkubira weyagala okuzimbira atende nebaza namwe ba customer bafe mwina abatu wadde emirimu bana ituyanziza tuyanzige nikatusinkane mu video yeddako atende plani yekizimbe ekiddako tuyabya ku likinga na kusubscribinga.